dura, mas mano, que na fase dura, mas na experiência, andou mal com a cara de animal, o guy, the guy that your mama da bauta, a mamãe me mandou o que já me inbox aí, né, mugamba, muito meirinha, the problem solve lá, se mani vici, ei, né, mo peti mo já galera presidente, cati, mo leme o computador, cati, por aqui lá, mo naí, a gente na fofo, o dia na esimba o consoca, chia, lá. Amazimanzi ndabagamba nali kusheno nemba gamba anti edine gwanga Uganda atali fugemu ngomanya anti no goinesia kwe gamba nino lye gwanga ulyo muye najja kujaza nyi iya kramo kramo anaye antu banonyeza mauli na tezo chanaye anaya Uganda yakuzanyirwa na hata tu inoteka wako level kati umutu kujia kwe simba sima nyi njaga la kwe simba kwa president sima nyi njaga la kwe tu inotulaga kuu ino kumusho kwa kubela ne ika chikumi nize taka atenga tezisuka maile zimu kwa Kampala bana abantu abagalo kujia kutubo ububi nga tetuma nyi na buvobu hapo tetuma nyi nsivu kuu akira mu inotulaga bajajabo kwasenza abagwira ne batuko ne batufuka ekizibu kati tumanye buzibu obuli mu bagwira gwo manyi gwogendo teka onze nine byange byenjogira so omuntu yenna ogenda okujjango oyagala kubera president to oyina okufutulaga bajjajja babajjajjabo okutulaga nti nno osobola okulumirirwe enensi ogiina mu emirandira siku jambu nza singi katongole mbwenza gundi emirandira jonga tejiragana laba bana abayindi bejinja aa mugira mulinda ko budde bwa mwete bunatuka kati omusingi twagala omwana destruction of the soil simanyi jaliva obali bavudde ankole obali bavudde mu eastern mu basoga obali bavudde oba iteso so long as yenna as his must be a true or son or a true daughter of this soil oyino kumakubera nga kuchitufu bajjajja babajjajjabo balya emirondo ejiva wano naye bino kisinza okulaba nti no gwanga na bantu tebalirumirirwa lwansonga abantu tebalina mirandira gya wano ojja kwekanga ng'omukulembeze MP wa wano naye nga bajjajja babajjajjabo ate bali Burundi nga yamanya esera sonna agenda Burundi gye bamuziika oyino tulaga ebijja bilebyo okuwoza semanyi twalinga bakyezi twabuukanga haa mbwe twabuukanga ne tubula bubuzi tezonga lwaki tetulina bijja nedda bigenda koma semanyi ndi mukusukka bilebyo okuwozanga mbu simanyi nambi ne walumbe babula bubuzi simanyi tugende ttanda bayitira mu ttanuulu aa twagala bijja byabajjajja babajjajjabo bino babisenga zimanyi byali ku State Square tulina okufuna obujulizi bino ebyokujjanga wano ensi eno abantu batandise tebagirumirirwa lwa nsonga tebalina mirandira gya wano era mmwe abatandise okudduka mbwe mugenda simanyi Canada America mbwe muzaaleyo abaana mbu simanyi abaana bafune future nungi abaana abo mubujja tetujja bakkiriza kujja wano kufugira wano bakuzaalira mu Canada mbu simanyi taata wange mu Canadish mama wange simanyi mu Uganda simanyi taata wange mu Uganda ne mama wange mu Colombian tetujja bikkiriza wano mwe mutuleetedde obuzibu era mwe abanna Uganda abasajja abadduka mbwe mugende simanyi bakazi mufumbirwa simanyi mu America simanyi muzaale abaana bafune future abaana bamwe tebajja kulya ono wadde bwa LOC kyo nkibabuulidde nga bukyali ate mulinde mujakaaba bino tubaze okulaba abantu abasinza otubonyabonyana abakulembeze ka babeere ba LOC ogenda okumubuuza mbu najjanga mulaalo olw'okuba nalina ente nnyingi ku kyalo ne nfuuka LOC olw'okuba bagulanga wange matane banfuula LOC be basinze okuleeta obuzibu mu ggwanga muno abatayina wadde kirumirirwa otunuulira MP agenda simanyanya n'ogenda okulaba amannya wakati waliwo ba MP wempula waliwo abaana abeetoloola kumpi n'ekibuga eyo saidi z'emakini simanya ogenda okuwulira erinnya nga lirimu olukongokongo n'ogamba yii
na manya mu Uganda abagatuma di ngogelo kule linya lilinga ya mukongo nebo nebo nabaze wano betabalumirirwa ganga babablibe okutandikira waguru ku president paka wansi ku LOC 1 tujja kubuza nga bajjajja bajjajjabo okukimaza kasubira temujja kumiga naye tenga kye kitufu ha mandaye wazi kumankuwa kivoko na kesi kimanyi mbana na mazi wabaro yogere kintu wa kumanyi wabaro na kese incha chiteka ya ato mtima negutani nechiza nye notani kwa kuro mtima ngabuku kuma bulisimu eja notani kwa no kwera ligira no gana nga no fili mewe uluwaka antuwaka tininyo kwa oba watadeyo wanae haka tugena mshe ya lero ambade mbageza ako na yenga whatever I talked was the truth siche jusa because ate sina mtu kwemba dentegeza sina muntu gwemba denjogera ko sina chi wabula that is the truth mbwensi yonna yensonga lwaki aba America abatufu bebayitanga gundi the red Indians mubamanya abasomanga history baba kasuka you don't know where there is you don't know where there is njogede simanya zungulufu you don't know where there is bana ha katika batsale mwao okay you don't know where they are right now Barieri Munsiko, the true red Indians, the true Americans, the true sons of the soil. Barieyo. Baba Kasuka. People who are governing the country are not Americans. Mula bawa no mbungereza, bata nsogata mwa mawanga manji. Never gamba, God bless the queen, gawa chari nga luli. Saz never gamba, God bless the king. Abana bali mute bacha kifiringa. That's why you see batu abasobola no abantu basobolokera ku macha ne baikala kaso lwo bwakabaka bwa lwebe kabaka bwe bungereza. Tibacha like tibacha ina mutima gulio omuntu nokera ku macha who would oppose the queen. Yemiye ne sawa zino batandiso kuingiza mama wanga mawanga simanyi bano ba simanyi ba Irish simanyi ba wada ba Irish they are part of them Northern Ireland the what Scottish bona they are part of them but wali wa mawanga gatandiso kuingira munga gote gaina feeling ya bwakabaka kati mu abantu abo bakutandika kufukira tabu munse babate bayina mirandira sote tujja chikiriza wano banaye whatever it is mwekwate bajjajja babajjajja abo yegenda okubeera ensonga entuufu weddira ki neddira mbugu gwani kyagulanyi lanya tubuulire ensibuko yo kyagulanyi oliwa wasomera wa wazanyira wa gogolo wa muzanyira wa wesangulira wa muwala kigwa wasoko kwana muwalo byonna byonno ino bireeta kyagulanyi bina byo kujja wano ne wetu maani singi katongole naye nga tukubuuza singi katongole bajjajja babajjajja abo ate yali meta najja nalima ebikajjo we yalima ebikajjo soko deye wamu program zula mazima kutana afa zula mazima express ndo maruka kanda anibonge bugayi tugenda mushia lero era nga bwe kiri tina bakazi bana basista nyenge ogedde nnyo dakika nga meka abiri musatu nya Asat ana okay 10 okay awamala katugena mu share lero nti atina ba sisters babiri bali mukukaya niro omusajja omu yadda kumulala kino kyava kumumu okugezesa bawe kumulala atenga agezesa mubi kugobagerezaako bina ebintu byokuleta nga ba sister bamwe eri abasajja bamwe nga ate mwe muliko bubibu mukatuuse nga sister wa akyali muko yekubya akazigo mubimanye katugende musho ya leero soka omukyali ono bwati bwe yasooka okujja gye ndi nga twogera nannyonnyola ensonga ze amannya gwani okubidde wa Nyabo mwana oyo. Pulo mwana yogerera mu simu. Anasaka yokuvulira. Banga badde akaba nga ngoberera naye. Taina omuntu. Sena omuntu. Kale. Aha. Ogambye oli gwani? Nga na kibere Margaret. Ndende njena wewe.
kakati sigenda kwekwekerera nsonga esooka nze nakola mukensobi mu kusooka. Njagala onyinyonyole gye byatandikira. Anti era ntandise gye byatandikira. Nagenda nenzaala nendeeta sisa wange waka. Sisa wange bayitaani? Bamuyita Nansubuga Betty. Nga mwenkana nja yakuddako, njagala tugende mpola. Olaba ekyo obudde kyesaagala omwana akabira mu ssimu. Omwana ali eri ali walako ali ku buliri. Anti sooka omuviireko kale. Kaakati sisange bwe yajja. Nali nina omusajja gwe ndi naye, naye ng'omusajja oyo like nze ninga eyamuwasa. Olina emyaka emeka? 38. Ya kalubozi konga katini. Story yange mpamvu nyo kwanze tewali buzibu akalubozi konga katini. Nte bwero wali abantu sagala bawulire. Kitu wegalire mu nyumba. Mani kati soko egalire mu nyumba deno nkubira wide. Kanze galewo katongere cheba. Kakati naina omwani. Omwami oyo nali mbeera naye nefuna omwami omulala naye nga nina gwendi naye waka. Wayendera mu bufumbo soka gembola wayendera mu bufumbo? Yes, nali nina omwami ng'omwami oyo tweyagalako bweyagazi. Naye nga oli mufumbo omusajja omulala? Nga nze mpangisa ennyumba kati ye yanzaalira mu nnyumba mwe nali. Anti naye nga sikitegeera soka togende mpola wali anti togende mpola nkubuuzi. Waina nyumba ngopangisa. Nofuna omusajja. N'omuwasa. Yes, ngajja n'agenda. Najjanga ku weekend kwegamba nafumbirwanga ku weekend. Najja n'agenda naye nafunisa olubuto. Naye nga ng'oli kukola ekyo ate n'ofuna omusajja omulala ebbali. Anti kati wulirayo nkuzira. Anti nkyayagala obitegeera awo. Kakati nansi kati abasajja abo bombi tewaliwo gwe nali ngamba nti ono ye mwami. Anti nze nkyayagala obitegeera siganye. Waina enjuuyo. Ng'oyina omusajja gw'otwala nga ye musajjawo naye nga ajja n'agenda. Nga gw'olinga gw'oyamuwasa ajjawo n'agenda. Mu kukola ekyo n'ofuna ate omusajja omulala ebbali. N'ofuna omusajja omulala ebbali. Kati nga ye naye ajja n'agenda oba ye ogenda wuwe? Ye nali ngenda we nga twerabira wabbali. Lwaki wali otya okujja wano ate ng'ono taliiwo? Anti kati nga wenkugambye nti sitole yange mpanvu omusajja oyo omulala gwe nkugambye ate era naye nolwedde nali nina abaana nga nazaala dde abaana kwanze nayingira obufumbo nga nina emyaka 15. Ate njagala obinyinyonyole bitegeere gwe atabitandikidde ebitandika kati bimbuzaabuza. Kati nze mbadde njagala nsagadde kuviira eri okuva ku ntandikwa mbadde nyankutandikire ku lugendo lw'okufuna omusajja ono eyagala kusawa. Kakati oli bwe nalabanga embeera ze kubanga oli bwe yatwanyizangamu ng'ano bangaasibamu ebibyo. Aliwa? Oli eyali gwe nafuna mu kusooka eyasooka okunsanga tata w'omwana. Anti tugende mpola maama. Tugende mpola mpola. Ongambi omusajja y'omuntu yajjanga n'agenda. Kati ate asibamu ebibye n'ano batyanga yajjanga. Ebibye yalinga abirekawo atya nga ate yajjanga n'agenda. Yalinga alekangamu engoye ze. Okitegeera kati awo nga tubanga abaawukana nga tampa mmere tasasula nnyumba. Ozanga obuvunaanyizibwa obusinga nze mbwekikka. Kakati ekibuuzo kirala kye mbuuza. Mbwe kyekya kyali kikugaana okwesonyiwa ono because ono gwe walodde ennyumba yaliiyo. Kyakyali kigaana okumwesonyiwa oba omugambe todda osigaza oli ate gw'oyendako eno ewabweru? Kyekyali kikugaana? Nakikolanga naye ng'omusajja n'alemerako. Osuwulira seba? N'alemerako atya? N'alemerako like ng'alinga nti ayagala atumera ate nga nanguzeemu obugumizana. Nenkolamu obugumiikiriza nga nsambeere naye ku lwa community nga sagaanye bantu boogere naye nengumamu nagenda olabe. Nga toyagala abantu boogere batya? Si ate kati abadde n'oli ate kati afunye omulala. Anti kati kyembuuza ekirala. Oli omulala ebbali ono ye yali akimanyi nti nno oyinayo ono?
Yes, yali akimanyi naye ate ono omupya gwe nafuna nga yampa emmere yansasulira n'ennyumba oli nga gyanga yeebaka bwebaka. Kati oli wali omwagazi akyo yajja mu nju yo ne yeebaka n'agenda. Munnange oluusi abakazi kugumiikiriza naye kubanga ono yali ayina mukyala we ate nga saagala nnyo ssatulula maka gaabwe. Kati nze njagala ombuulira amazima. Ono gwe wali wawasa yalina kyanjawulo ki ku ono? Ekyali kimu kwagaza yali akugira bulungi. Kwa kugumiikiriza ate nga ndaba nti ono ayina mukyala we nga biringa byakwedda weddi. Kati ono kikyo kyali kimugaana okubeera naawe yayina omukyala naye? Yayina omukyala we ate nga tuli banneisaasi naye oluvannyuma byatankala. Sooka olindeko, bombi baalina abakyala? Bombi baalina abakyala. Kati ono yajjanga naye n'agenda era nga naye ayina omukyala we? Yali ayina omukyala we Kampala. Nga ye tesinneiba? Yes, nga ye tesinneiba. Naye ng'oli yajjanga oli ye omukyala we yali wakumpi awo? Yali wakumpi wano. Naye omwami ono ye yandaga nti waali mu mbeera yonna yonna n'ambeererawo buli kimu era paka we twakyankalana n'oli bwe yakitegeera n'amala nemutabukira n'agenda kubanga twateesa n'onono yatuuka ne bimuluma ng'alaba yasasula ennyumba yabeeramu buli kimu ng'ate oli ajja ne yeebaka. Kati oli naye n'abuba? Nono naye n'abuba. Kati nenkola akakojo konna nemugoba n'agenda nemugamba neesonyiwa kubanga tewali kyongasa tambula ogende. N'osigala n'ono? Nensigala n'ono. Naye ate n'ono yali tasobola kujja mu nnyumba lwansonga mukazi we yali kumpi awo? Yes, nintoza ogwo mwaka gwenjogeramu yali 2015. Kati bwemala okukola ekyo? Bwemalaokola ekyo oli bwagenda nekibeerawo n'omwami ono n'asigalawo nga kati ye mwami wange era nene mukyala we n'abimala niye mukyala we n'atambula ne batabukanye embeera yali mbi nnyo omukyala n'amala n'agenda. Oli eyagenda oli eyasooka okugenda ye yali yakufunyisa olubuto? Yafunyisa olubuto lw'omwana wadde ng'ono ye yali akimanyi nti era omwana siwe yabeerangawo. Oli eyagenda? Yes. Ate sooka oleke mmanye, oli eyagenda? Yagenda oledde omaze okuzaala oba ng'oli lubuto? Nga mmaze okuzaala ng'omwana wa mwaka gumu. Ono onajja n'alabirira omwana w'oli? Naye era wadde ne mukuzaala munajjukira nali mwagala era yaliwo mweyo embeera ne mune ku ssente z'eddwaliro yazisasula ye nga waali mu mbeera yonna. Kakati nze wayawula otya abaana nti wayawula otya omwana nti n'ono omwana w'oli siwoona ate nga bonna waliwo ebaka nabo? Nkusooka nasooka neŋŋamba nekinnema okutegeera kati omwami nemugamba ono kubanga yali akimanyi nemugamba nafunye olubuto naye ky'oba omanyi olubuto kigenda lukyamu kubanga nina okuzaala omwana naye omwana simanyi oba wuwo oba wuwo naŋŋamba sooka ozaale omwana. Nekibeeraawo nga ye akimanyi omwana ayinza okuba owuwe oba nga siwuwe naye ng'ate oyo oli takimanyi ono yekka y'akimanyi. Kakati ye n'abeerawo naye oluvannyuma omwami yaŋŋamba nti omwana ono alabika siwuwe ono gwe ndi naye omwami. Yakitegeerera ku ki? Kale fenna tetuli temuli shuwa? Yes, tetukakasa kubanga tetukakasa nti nno siwuwe kubanga tetugendangako ku jenise. Ekitegeeza ku basajja bombi tolina gw'okakasa nti n'oyo omwana siwo ono? Because temugendangako ku DNA. Tetugendangako ku DNA naye ate ono ye alinga eyakikonfaminga nti w'oli. Ate munnange muntu tebakonfamingisa maaso? Muntu tosobola kugamba ha naye ndabye obugere si wange. Naye kaakati mwami kakande ky'oba omanyi ono ye mweteo ye takiina mbuzibu kubanga akisuubira kubanga ye akimanyi yaliwo akisuubira oba wuwo oba siwuwe naye amulabirira? Yes, yaira omwana ate era kati obeera naye direct ewaka? Kati ye twamala netu saa zino yanzimbira ne wendi tubeera naye. Kakati kasooka oleke nga sinanga tetunaba kweyongerayo. Kakati yali maka gali agaafa omukazi we yagenda yote yayinayo baana? Ayina abaana babiri era omu mbeera naye. Gw'obeera nabe? Kwegamba yakutongoza mu butongole?
katugende mmasa haka tono wajane mutandika okubeera mwena ha kati ne tutandika okubeera fenna naye yali atoka nandeka muziko guli gwe nali nga mukasula nga nijabuzuwa nyeyo kubanga lebe kuliwa mubavu kakati ujuzi juzi nga landi rodi atugobanga ngamba ana ye kateri okupange sandiko ye kankubilire wana kuzindire olu mobili kuzwe mkupange kakubange ni mwende yari asuramo ye na mishala kukunda ata nisala kunte kumu kati nekuzimba nekuzimba wano wenyini awali nyumbe awali nyumba ya vamu ni mishala we yes ne muzimba kumpi yao kati omuchala abakomukato omuchala bwali komawo babwa akomawo none kakande myaka mingi omuchala yagenda n'ekirala yakikonfirm ya mwami ba nawe waine bizibu bingi nyenye mwami na omuchala n'akita na mwami n'akita okay kutugenda maza ha kati omutandika okubeera naye kakati jukira tuchariyo mwaziko kuri mwenye kati awomeze mbera mwenye awonazari romano oli uwa msaji oli kisa wange kisa angelaji ya kwa waka kati kisa angelaji ya waka oli uwa mwano uwa msaji oli kwa oli uwa msaji oli kwa mwano uwa msaji oli kwa kule kero oli aha kati kisa angelaji ya kwa waka ngochali ekitegeza yajja ngo ngochali n'oli omusajja oli ngo oli yali akyali wona ye nga ali mu pulosesa agenda tembeera ekyankalanye kati nga nange ntandika okuteekawo embeera kakati omwami ono naŋŋamba ono gwendi naye kati naŋŋamba sisawo oyo lwaki tomumpa nemuwasa ndaba gw'olina omusajja kati nemugamba owulira omwagala nemugamba wuuyo wuuyo muwasa oba owulira omwagala nakyogera nga asaaga kakati sisa wange nemugamba omwami oyo omulabi agambye akwagala sisa ye teyali mufumbo sisange teyali mufumbo yali yafumbirwa eyo kenya nga yavaayo n'alekayo n'abaana n'avaayo yazaalayo abaana abaana babiri n'abalongo n'avaayo kati nemugamba omwami oyo omulabi agambye akwagala n'agamba anjagala nemugamba kikubuyo agambye akwagala naye kati ye sisa we takimanyi mwami oyo bbaawo yali akimanyi kati nange nakyogera mu mbeera eyo nga asaagirirayo kakati sisa wange olwazira nemutumako ew'omwami wange omwami wange makanisa w'amasimu namutuma n'agendayo nebakwatagana omwami n'amusaba ennamba y'essimu ono sisa wange n'agimuwa omwami ono mwenyininyini gw'oyina kati yakuzimbira gwenina ye kakati nebakwatagana nebakwatagana nkyaliko ku ssimu mama mase kakati webakwatagana sisita wange nze saamanya oluvanyuma nnyo nembuuza sisita wange kati omwami wange naŋŋamba sebo sisitawo namugamba nakkiriza namugamba wat naŋŋamba yakkiriza namugamba naye otegeera bulungi yakkiriza kuki kikya nkitweyagala nemugamba embuuza sisita wange naŋŋamba ye era yatwakkiriziganyiza sisita wange nemugamba naye kimanyi nkino oyo mwami wange hello nkuwulira ko sisita wange mwami wo nemugamba oli kumusajja wange kwozanyira naŋŋamba enene twadde tukkiriziganyiza nemugamba naye mwe muli kuki kati nembeera nga nsirise nenkitwala nga kiri ize nemala nembuulira neŋŋamba omwami kyogamba oli siriyasi osobola okwagala sisita wange naŋŋamba ate oba yakkiriza naŋŋamba laba ono era bwenti wenamugamba eraba ono nemugamba kale gwamanyi kumba ebintu byali siriyasi sisita wange n'atuuka n'avaawo ewange n'addayo gy'abeera abeera mukono wali embalala
yaddayo nimukubira sisa wange simulanganda sebo wakimakiriziganya n'omwami wange kyogamba kati mugenda maaso ko sisa wange hey, tugenda maaso konze mwoyagala n'omwami wange nentuza omwami wange nemugamba naye gwe tetwakola kintu ng'ekyo tetwakwagala naye nga sisa wo mwenyini nyini sisa wange yenyini anzirako omwami omu ne taata omu Bogambi sisa wa mwitani Mwamwita na chivu gabeti Kakati mwange Mwami wange na ngamba Kwa abadde obireese n'olugamba mbu n'ongamba nti mwagale ne mugamba byabadde nga byakusaba ng'abantu omunaayogera kubanga wakyogera nga ndowooza osaaga ne mugamba ne gwe olinga eyakitutte siriyati n'angamba okay nditadde mulese mwesonyi kati nze ne mbeerawo ne ndowooza nti mituufu amulese amwesonyi nze embeera zange ne mukazi mukwata mpola ebintu mbigenda mpola kakati n'angamba okay mulese mwesonyi nesitange nemukubira essimu n'angamba nze omusajja namukyawa ebyo byewali osimanyi ebyo wayogera mbu simanyi mbu olulala toliranyanga muzigo simanyi omuliro n'oguteeka n'omuzigo okay nze namwesonyiwa naye olulala toddangamu kikola nemugamba ebintu byali byakusaaga nze ne kale tugende nze nali nga mukema nangamba oli omukema ng'omukema kuki ng'omukema kuki nemugamba ebintu byali nga byakusaaga munange nze ne manya nti biwedde kakati nangenda okuwulira oluvannyuma ng'aliwo bulaza nge nga nkubira essimu nga ngamba naye gwe lwaki ologa munnambo otandika otya okuloga muganda wo muganda wo oyagala kumutta mbuno oyagala kumutta oyagala omusindikira ebintu ne bimutuga nga kitutte ndowooza omwaka nga mulamba ne mugamba kijja kitya ebyewali jyewa kati mwogo omwaka mulamba tewawuliziganyangako ne sista wo no tetwawuliziganyako wadde lwaki lwaki kwagamba omuntu gwe mwali mwogera nga ajja neewuwo all of a sudden n'asirika omwaka mulamba gwe tewebuuzako lwaki asirisa omwaka mulamba tetuwuliziganya kiki ekyaliwo wakati awo kati mwami kakanda olaba oli omwana alina enjogera embi mu kwogera nange yayogera bubi eri awo yaŋŋambira mbu omuzigo tebaguliraanye omuliro alina enjogera embi kagamba n'ekirala toddamu kunkubira amasimu g'osinze kati ebyo mbivuddemu saagaleyo kasasiro kati nze bawulira batya mu njagala omusajja omu ne sisa wange biki biki ne nsooka ne neesonyiwa mu sisa wange ne ŋŋamba oke kasa ŋŋambye abitadde n'omwami n'aŋŋamba abitadde ne tubeerawo naye nze era ekiseera kyatuuka ne tubeera nga tukolagana naye oluvannyuma ŋŋenda okuwulira brother nga akukubira essimu nga nkubira essimu nga mugamba ekyo tekisoboka nga ŋŋamba ne baaba tulina sitaafu embiko nga ŋŋamba ne baaba ow'embiko yabitegedde nga nkubira muganda wange mbu gwe ologa nga tabuuza bannange ndoga ku lwaki byonna nabibabuuza nga ŋŋamba mbu wagamba mbu akwagalira omusajja nga nkubira sitange nga mbuuza sisa ebintu bino wabiwuliddeko nti beti yabiŋŋambyemu ebintu ebyo bizibu naye njagala ojje mbatuuza nakeera nga nkwata ekkubo nga ŋŋenda kuba nnatemye nali sibisuubira kakati bwe natuukayo nga twogera n'omuwala ng'omuwala agamba nze waliwo omusajja eyali ankwana eyo endejje omusajja bamwita muwaire mbu yagamba mbu gwe wagenda mu ssabo n'otwalayo amannya gange mbu nankubira n'aŋŋamba mbu oyo muganda walina omutima omubi mbu takwagaliza yagenda mu ssabo mbu ekyo twalaba amannya go nga gawandiise kapapula takwagaliza ky'ova olaba yakunnemesa mbu nze nalemesa oyo omusajja oyo ate nze saamanyako nti baali beeyagala naye nakati njagala ombuulira amazima naye nga wagendako mu ssabo nga ntya katonda saagendayokko ku sista wange saagendayokko sitya gwe ntya katonda munnange kati nga tutuula mu nsonga nga tuzimaliriza bwe twazimaliriza nga neetondera n'okunneetondera nga ŋŋamba nze omusajja namuvaako n'okukola ki n'okumuwuliza sikyamuwuliza nga nzijja nga mbinnyonnyola omwami yennyini nnyini oyo atutabula kakati nge nabi munnyonnyola kumba omwami amanyi buli kimu ekigenda mu maaso naye nga yeefuula atalina ky'amanyi kakati nga sisa amugamba va ku musajja wa munno funa n'omusajja wo va ku musajja wa munno yagala omusajja wo oli muveeko
namugamba omusajja ono noono omwana gwolaba wadde mbabuusabuusa ye sisange namuwulira amazima nemugamba naye ateekwa n'okuba nga woona omusajja kati munaye nga tumaliriza nga tuvaayo nze nga mmaliyo ebintu biwedde nga tukkiriziganyiza ne sisange nga neetondedde n'okuneetondera ng'eyo eyo ng'eyo topic eggwa ng'eyo process eggwa nga tugenda mu maaso nga tusigala tukwatagana nga nze mutwala bulungi nga neewanga ajja nga ne bwajja ndaba nga ngende ew'omwami nga muleka mu nju nga nzija nga nsula ew'omwami nga kimanyi bulungi njagala omwami sooka okireke ng'omuleka mu nju ng'ojja osula ew'omwami nga sibitegedde olwotu nti kyali muzigo guli kati ajjukira omwami neyibba nga ng'omuleka mu muzigo nga gw'ogenda mpozi ow'omwami ng'omukyala yanoba kati nga gw'ogendayo ow'omukyala mu maka gaali ag'omukyala mukulu ow'omwami nga gw'ogendayo n'osulayo mu nju ye ow'omukyala mukulu awo ebintu tubitambudde oli yagenda dde n'okweyagala kugenda mu maaso tuli kati tuli efenna ekyo buli omu akimanyi ng'omwami wange kakati ng'ebyo biggwa eyo topiki eggwa nga nze nsigala ndi ne mukulungi nnyo ne sisita wange tuli ba mukwano nze nga nteekawo embeera sisange simuyinaako buzibu kumbe tebaakimala baasigala bagenda mu maaso nga beeyagala nansigala ndaba amasimu nga ndaba omwami akukuta ndaba omwami akukuta n'amasimu nga ngezangako mubuuza lwaki okukuta n'amasimu oba waddingana n'omuwala ng'omwami nga ngamba nga nze besaagala kubingamba omuwala twayawukana dda simulinako simanyi na byaliko lwaki obingamba nga nsibika tugenda wala kubanga n'omusajja si kirungi musibako bintu by'oteekakasa nga nsibika nga tubeerawo bwe tutyo nga tubeerawo bwe tutyo kati waliwo olunaku lumu nga lugenda nga lukya sisange ye muntu omu nga ddamu nga bukeera ku makya nga mubuuza beti kati oli ku ki nakuba essimu y'omwami nakuba essimu y'omwami we namukubira omwami essimu nga mpulira omwami ali mu kiiko mpulira mu background yagaana okunkwata naye ndowooza oba essimu yeekwata mu nsobi mu background nga mpulirayo eddoboozi ly'omuwala eyo ng'ali mu kiiga anaaba nenkyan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 y
kampu na uli dede wazili ya tengali mchizi anabu mami ya tia nyo nesira mwenye situloru tala sika ange samu kubidira huku nsongezo nesirika na yu mwami yeno na mpurugu ya yeno yejane redi omuwala sika ange nesira mwenye mkulia na mga hii becho uli vichini kada tofuna anga yu msasi ya tozale yoku mwana ni ya kajiki nda wandi kwenye yu msasi ya tozale yoku mwana sika ango maiche ya kola na mpele za odi yungalinga nebu zako kwa mwami yu ya alivichi mwagale nga gamba bao nimo yes nga gamba ate bao wangu nimo gamba peki mwami chugwe yu gira kwa nimo gamba toliku mwami wange yu nebu yu gira mwaza ya ngamba mwa ya ukana dambu mwa chikada mboriwe kana ya liye kani mkamba wana nge nganchaka tonda tetuwa ukana anga kutuwa gala na tetuwa ukana anga kuwa dokuwa kudewa nupaka atenga na hiya linga jie uonga mulaba atika tumwa ya ukana di yes inga mulaba atenga walu no mwako walu ya kandoza anga bumuni na reza ya jie wange nandaba anga shize eno ni mwleka mwendo so mwami wabena mpao ni fulai dande teredinti ya mnaviraba yura nabira mungi nga chumani burungi ya mwami uyale sebe mpere na mwaganda na ye mwanda sika utoya ukona bina umusajia nga atoza bdo chumani burungi nyo neruwaje wangu wanda vanga jena sura na ngamba ze ya ngamba mwaya ukona bera tacharina awe ya liye ka mbogo wadila bawo li katina ngamba mbuno ayagala wasanze na nange natengi mwami kakanda ya mwaganda saa ukana anga kuna msajia katusita anga alina angia ya gala wa msajione nebu sento kibanga walio limu flote seringa tu mungatuma zote wa tista wange ndiko ye bazi ngana na muwelela na ato menziri na malo soma na mkolela ni saluni na ilo sita anga alina saluni katunze nge hiyo nabiyo nga sirimani katika mwalo ononga alinde ya gala wa msajione kuruobu sento kakati na msajia ya kula mulimuchi mwani mkani kawa masini kakone kani kila wa ereyo
wano yini ndeje hmm sister wange yini nankolera ne plan na ngamba kututese kumukwate kumukwate bana je wange nze nga ngongo chango siri kila mungu nga tuso kanga tuwe lao nga ni mwakishon ngongo kubutuka yo mchisenge nga kumukwati lao kwanga atuza nila kubongo nga sister wange yini wampapula mhm kakati kwa yo kere vitu vingi nyo nga mulinga vo Luganda abateesa yes nga mulinga vo Luganda abateesa mhm kakati amasanyalaze gali gagenze kolo gava kene wafe ndete simu yange ojikicha jinge omwami yeye alina amasanyalaze omwami wange ngeri yeje amanya amasimu ateka ke simu asebera asangamu odiezo zonna basangamu odiezo zonna mwayogeranga ku WhatsApp yes WhatsApp audio mm. kakati ate nga waliwo n'omuntu omukube nali nkola nabo na ngamba tokikola ekyo omusajja bw'oba omwagala tokikola kigenda weebuula omusajja ate mwenna nawe osigale ng'omufiiriddwa ate ng'oli oluusi ayinza okuba alina akakodyo ke kakuteza omusajja akukyawe mm. kati ne bampabula mbwebatyo ne baŋŋamba tokikola oba owulira ekyagala obufumbo bwo nenzikakkana ne baŋŋamba yogera boogezi n'omwami nenzikakkana naye omukusange yali aŋŋaanyi okwogera ebintu ebyo byonna mbo ng'amwagalamu emitwalo nkaaga yali alina emitwalo nkaaga gyamusale nanga atalimuganda naye nali okumpa enkaaga yange tulyoke kumukolera eddiiri emukwata kakati munane omwami bwe yasaba yalaba odiezo zonna zonna nemala nemugamba buli kimu nemugamba buli kyoyogaana ng'ate okyagala sisanga ebintu twali naŋŋamba ogwamu opangira nemugamba ebintu bye twamala eddedda ne tunoolwegaana nga buli lunaku buli lunaku nti omuwala wa mukyawa ate kati bino byanzizizaani nnanga omwami ng'abeerawo nga bakole nga tolutalo lubeera lw'amaanyi nnyo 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 era omwami ng'addamu ng'akolaki nga basooka ndowooza nga beekyawamu nze nga ŋŋamba nti amukyaye nze nzikakkana mangu siremera nnyo ku nsonga kubanga omwami ono kasooka ng'abeerawo ebyo nemezadde tandaga nga kunti ayagala omuwala oyo abadde akweka nnyo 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 nga ne bamusanga ku ssimu azituga kakati munnange ebyo byonna ne biggwa era nambulyako ne ku sikeelo ezimu yawaliwo yafunira accident naŋŋamba kale omwalo yantusa ku bizibu bingi nafuna n'accident nali nvawuwe nabeera nga nnyini zange ne manya kituufu baayawukana naye awo wonna wonna eyo nayo topiki ewedde awo wonna wonna nga tujja kutambula naye ng'omwami era embeera zikyuse zikyuka kakati bwe zikyuka nga ndaba embeera zikyuka nasigala mubuuza naye oba okyayagala omuwala oyo kakati olwagira naye ng'omuwala ye muwogereziganya nga sisita we ye muwogereziganya omwana kati okuva luli eri bbiru y'enkaagalo yayonooneka yanyiiga naŋŋamba nti nze nkoze eki ngeninnye mu bbiru kwali mugambye biki biki gwabyonoone byonna byonna ne mugamba nedda ekyabadde bwe kiti ne bwe kiti naye kati nga gwe weesiga otya sitaani omuntu akuyita emabega ne yeebaka n'ebbaawo nga gwe tomanyi ate nga sisitaawo gwe n'olowooza mbu osobola okukola naye ddiiru anti kaakati nange era bampabulamu era kewannyonnyola nga muwulidde bwati yali akyannyonnyola ate omwami n'ajja awo ne tusooka tukola ekiro ekyo ne tusooka tukola ki tukatingamuuko naŋŋamba agenda kuddamu anyinyonnyola eddala ddala sister we atuuka ati okwagala bbaawe nakati okutuuka okubeera nti nno kati saawa zino asaba waakiri ne bwe kiba kisoboka sister we tumuloge bulozi omusajja no yagenda wala ssebo omusaayi gwo gwennyini nyini olaba otuuka okwagala ogukola ekikyamu omukyala yagenda mu maaso mu odi yokubiri nga nyinyonnyola bw'ati ng'ogamba nti nno sister wo nga muzzemu okukwatagana ngaakusindi obadde oŋŋamba mbu yakolaki yakusindikira message ng'akwebuuzaako so omusajja oyo ali ati agamba nomwayawukana kakati awo naakolaki bwe twayogera byonna nankakasa nti tebaayawukana bakyeyagala
I mean it is an eight way a gala, then in uncle era deal. Uncle era deal. So then they to move. Wangambia weyo kumukwata na bichi bichi nchi tugende tumukwata wetumala umukwata deni mbo tumuswali zao kati nene muza wako kubantuwe nari nkola na wone wangamba tochukolo msajia wovo mwagala uri ainza na ukubali kakodio mbaya gala ne wakugamba notuka nechisele msajia na alaba messages audio zinga ngeogenza kanika simu wawe na utukumi kakati yao mwami ne mubuli la vyo nabiyo nane wafuna okutankala na kwa mani nyo ne banda ganti bao kanyo kati banda ganti bao kanyo mwami nambuli la ne story nyingi nambu ya ne accident jiafuna na afuna nze mutima gwange ne chike jiranti kila ikachagwa chagwa na ye kila ikachitufo mwala ya lika kodyo ngala ikayaga la lusu ulamu kakati yao nijizenze kasana laba mwali waka chanka lano ne nchitane manyabyo nabyo nabyo agwa no mwami na kakasanti vya agwa ne so ne nsivika ne mbile kane manyanti katiso chite kukubanga shagwa awao naona ne mbiva konga singa nze ndapo mwami taina chanda gela nga bulishimu chiribulu unji nga mbutufuta sawa na chite veleza kati nze wena siga langa nilaksi nze tuvanyuma nyo nero mchala damu nga akuwe simu nga waisewe nebanga nga mfunye noru buta atemu mwami ono katuluweka kasa chitufu mga mwana we yes katulubuto lwe njini njini weka kasa za dala yes sebo kakati tuwa tulimudiro tutude nero mwala na akuwe simu mwala bo ya akuwe simu ni mneke ngira ni ngamba iya nyo ya akuwe simu atoga nyoko ngira na ye nga ya musavinga kwa tolo esimu sala bakowe ya musavinga kuwango mami ya kukuta nyonyo ni simu ye tosola jiraba na ye namanya anche kuwanga nari ntude na ye muntele na uli redoboze ngali ya mchala ata doboze ya sister wange ndi manye kati mbaka ground na uli redoboze ya sister wange nimbozo mami oyongali nga sister wange mwadingana omwami neyechanga nyonyo kolo yechanga nyonyo nateka wendera netuyomba netufuna olutalo nteka mbintu bya buli kaseera buli kaseera nobera omwanda ebintu ebya yita nanyise tuchankala nanyo nansibira ne mu nyumba nagenda nasula kudduuka kakati nenkubira sista wange simu nga ninga yagala okumwebuuzaako kubanga jukira tumukwano kana twayawukana twogera bulungi nga tukoze eki nga tumanyi bugiye akitadde nga tenze mukakasiza nti ono mwami wange kati awo mwami bwe yansibira mu nyumba enkeera nenkubira sista nga yabamubuuza gwe naye mwami wange mwayawukana oba mukyakolagana mwala ya tabuka nyonyo na gamba lekela hakumbulira ngebintu ya Shabani buli kasera Shabani nzendi na mulwadde ne bagamba ngenda kufude saa zino towakana lekela hakumbulira ebintu ebyo nabiko mwala nachankala na nyombo tufu ya maliriza ayombye nange ne mugamba okikaka sate mwaya ukano saze otu bereba jana bajja ba Luganda babiri nangamba nze saagala kumanya nze Shabani sikyagala kumanya bimukwatako nze bye Shabani nabita saagala kumanya oba mwamwe yagala mwe yagala oba temwe yagala mwamumanya oba njagala sinze namuyita mwagala oba te nanjo nanziramu bwatyo netuva ku simu nga tetukkiriziganyiza nga tetukkaanyiza kati nze nga muntu ava amangu ku bintu n'omwami wano nga ataddewo embeera nga balinga abagamba nti nze mbeera mu bintu ebyaggwedda buli kaseera mbyesibako kati engeri gye nnali obubuto n'enkika ne ŋŋambuke kati takitegedde bw'anaaba nti akyayagala omwami wange era laazima nja kimanya kati netubeerawo awo nga nze sikyabirimu nga nakita kubanga era buli kaseera bamaliriza beegaanyi nga beegaanyi bansalira omusango nti buli kaseera mbeera nzira mu bintu ebyayita bwe mpirya ku ssimu y'omwami kakati juzi wano ekyo nno ekiseera kigenze nzadde n'omwana nagenda owulira nti naye ali lubuto yazaala
Nembuza ako mwami kansubira omuso olubuto omwana gwaza don sista wange siwo kubanga bangambi yafuna olubuto n'okuzaala yazaala. Nemwaka kansubira nga mwana siwo nangamba obanze nakoma jogende eyo n'okumuwuliza oyo nga bbanga ddene nnyo. Nemugamba okay naye kyemmanyi nti yazaala. Naye ng'ate tusange waliwo wali eri bwe twayimaliriza nga nsindikidde message tukkaanyizza nti omusajja wange bikibiki. Yampeerezaako ku kifaananyi ky'omusajja nga mbuuza mbu sisita omusajja wuuyo ndeete. Ne muddamu ne mugamba leeta ate kati tofune omusajja olina okufumbirwa. Olina okufumbirwa kubanga owetaaga omusajja. Mbuuyo lwakuba munti alinga kidomola naye nga ne mugamba eky'obumpi tokifaako Katonda yatutonda ffenna nga tetwenkanankana. Gw'oba owulira ng'omwetaaga sola yagala musajja wo. Kati ebyo byonna nitakande nga binkakasa nti bayawukana naani? Nebbaawo. Nebbaawo wange. Kaakati nze ne nsigala nga nkitadde tutambudde. Ozadde n'okuzaala. Nzadde n'okuzaala naye era sisanga teyankubirako wadde ku ssimu nti oba kuliko omwana. Naye akati okuva liwe yankubira nga nanvuma nga twogera tetwaddamu kuwuliziganya ppaka. Ne mwesonyiwa naye na neesonyiwa. Naye twasinkanako mukyalo waffe twali tufiiriddwa. Nze ne gye yali nga mwaniriza nga mutwalera nga sista wange nze nga simanyi kintu kyonna nga simanyi nti yazaala n'omwana ate wa bba wange. Kati juzi wano ndoza wiiki ewedde. Nga ndaba ekifaananyi omwana we yali aweza omwaka wange wagumu kitundu owo yali aweza omwaka. Wiiki ewedde. Kati nga ndaba omwana omukyala ataddeko erinnya omwami wange ye Kasujja. Kati nga ataddeko ewange ye. Yes, ekyova anagamba jawukala nakakande nina mwalange nakakande. So nga ndaba omwana omukyala ataddeko. Nga ataddeko ki ku status? Yes, ku status. Okiyina? No status engeri gye zitambula kati nze saabifaako. Naye oluvannyuma nga ngenda nziza obwongo nga ngamba ye. Yali ataddeko ki? Yali ataddeko omwana we yali aselebratinga 1 year. Ng'ataddeko so ng'ataddeko ka status ka happy birthday. Remy K. Ndaba omwana. N'omwana naye muwala. Naye muwala. Ndaba omwana musiraamu ate ye Remy K. Nentandikwa bigattagattake ono ye Kasujja. Ate nambigattagatta kati nenfuna essimu nenkubira nenfuna mukwano gwange nemuwa essimu nemuwa namba ya bbanka. Nemugaba kubira omwami ono omugambe nti daddy Remy gweyita buyisi nti daddy Remy mama Remy agambye nti essimu ye egudde mazzi. Kyonna kyonna omwami n'addamu mu ngeri y'okuba nti awulidde erinnya eryo kijja tulaga kikyali oba omwami omwana wuwo oba siwuwe. Kati olwakuba essimu we nti omwami yamanyirawo yatulagirawo nti ki gwe njogerako amanyi n'omwana wuwo. Yagamba atya? Yagamba mugamba agenda zitwale wali bagifuuwemu amazzi ate kaakati ye aliwa ye mami Remy aliwa nti taliwo wano kati oli yali agenda maaso ne ngijjako essimu ne nzimujjako kuba olwedere nze kye nali njagala nali nkifuna. Nenja ne ngamba nfudde bano abantu baagenda maaso nga beeyagala ne nkubira omwami wange essimu ne mugamba bulijjo nkubuuza nti olina omwana ng'onkakasanga bw'otalina mwana bulijjo nkugamba okyagala sista wange nga weegaana nti toyagala sista wange. Kati saawa zino olaba leero nkukutte. Omwami ne bimugwera ku matama ensonyi ne zimukwata nga takyalina kyawoza mu butuufu ekyamazima nali mukutte. Kaakati awo ne ngamba nekinnuma nnyo ne ngamba saawa zino sista wange alina n'omwana mu bba wange. Ate bandaga nti baayawukana. Kati awo nengezaako ensonga ziteekamu basenga ne ntaka abafamire awo bulaza wange ne senga wange. Naye ng'omwami era talina kyavaamu naye bwe twava omwami yakubira omuwala n'amubuulira byonna ebibaddewo. Naye
omuwala yakuba awanda muliro ewa sista ewa senga wange omukugwe nali naye. Nagamba nzo mwami yangamba oli bayawukana dda, mutuufu bya dda nnyo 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 bye twakoma edda, nangamba bayawukana dda. N'ekirala oli takyamulina, nze nombadde simanyi nti beeyagala n'okweyagala. Naye ng'ekituufu kiri nti okusinziira ku sitoole zonna sisange yakikozesa bujoozi yali akimanyi. Kati obadde oyagala nkuyambe ntya maama? Sitoole ekyagenda mu maaso? No, kati saa zino sitoole. Kati saa zino kyekiriwo? Kati saa zino ekiriwo sisange alabika mwetegefu okusigala ng'akyali ne bba wange. Kugamba okubeera mujjawo? Okubeera mujjanga ye alabika takiinaamu buzibu. Kati ate kati ye bba lwaki abagattikamu ab'oluganda ate ng'oli yaakuddako? Kati awo wennyini waliwo obuzibu. Kati oba oli alina kye yamusangamu gwe kyataasangamu gwe? Ekyo nakyo nze kyosusa kubanga sinza looza ntiri bwe kityo. Kati obadde oyagala nkuyambe ntya maama? Obadde oyagala nze nkole ki exactly? Kaakati kye simanyi. First, omwami sisobola fumba na sista wange. Amazima ekyamazima. Ate ekyokubiri sista wange yakikola anjoze ng'akigenderedde. Kubanga yakimanya nti ono mwami wange. Naye muli kye mbadde ndowooza. Kubanga kankubuulireko ekyamazima mwami Kakande. Mukutaawo nnyo ne mukaaba amaziga amangi. Nze ndi mukazi mulokole naye kyampaliriza no waliwo omusajja wano lumu yajja ng'atunda eddagala. Leero kati kino nkiwulira nga ggwe wabadde tomanyi. Mpajja yajja atunda eddagala simanyi ekisaabi kiri ki kubanga nali nkola sikyakola ku mulimu bampumuza. Nali nkola ku yunivasite naye kati sikyakola. Ku yunivasite ekyendejje? Eyendejje. Kusaa zino baatusalako. Wali okola ki? Wali osomesa? No, nali somesa. Nze nali mukozi wa wansi mwami Kakande nali kirina. Kaakati omwami oyo bwe yajja ano nampa n'akimanyi eddagala ly'okutunda muli ne ngamba owaayo oba oteeka mbizigo weesiige ne ngamba oba tekiri mu sitaani nsobola okugezaako naye kati nkugamba nti kyampaliriza n'okkubira omusajja oyo essimu njogereko naye mubuulireko ku nsonga zange naye nagenze okulaba ate nga nina tenyingirira kinyinza obutasobola kubanga kulasi yangambye mbu simanyi mbu muwe ssente agenda agula embuzi simanyi n'enkoko biki biki ate nga sikirizibwa mu kusadde afira mu bulamu bwange. Kaakati obadde oyagala nkuyambe ntya nnyabo? Kaakati nange nayagadde nkwebuuzeeko gw'oyambye abantu bangi mu nsonga eyo ddala ddala nyinza kukola ntya? Omuntu munnange nze simanyi ekikuli ku mutima. Kati nze sirina bwe nsobola kukusalirawo ku makaago ng'oŋŋamba nno njagala kino ne nkuyamba mu ekyo. Oba ntegeera? Mwami Kakande gw'okoze emisango oyise mu bintu bingi ndabye abantu bangi naye kati nsonga eyo nti nyinza kuyingizaamu nkyoyinza kunyamba otya? Kati simanyi bw'oyagala nkuyambe. Nsonyinza okera ku makya ne nkugamba omusajja mute nunga toliredde muta ne nkugamba kati gw'omanyi kyoyagala nkuyambe gw'oŋŋamba nti no njagala onnyambe bw'oti ne bw'oti. Kati nze nga sirimu kubanga nze lwakuba nti ate era sitoole nagitandikiddeko n'omusajja seera si gwe nasookerako kuba nze nakugambye nti nafumbi naye nji banyi maama oyagala nkuyambe ntya? Nandiyagadde sista wange ayawukane ne bba wange. Kyetugenda osooka okukola oyagala baawukane? Njagala baawukanire ddala ave ku bba wange. Kati oyina ekifaananyi kya sista wo? Ekifaananyi kya sista wange nsobola okukifuna ndowooza. Sooka nfunire ekifaananyi kya sista wo ne bbaawo nekyokimpeereza wano ku WhatsApp nja kubala kyetugenda okukola. Kangenda gezaako kinoonya naye wadde nga si leero. Anti bw'olinabwo obifunye ojja kuŋŋamba ojja bimpeereza. Ngwe awulidde mu bigambo ebyo, do you think it is worth it? Olusobi yali ani? Yali mwana omuwala ono omukulu oba ono omukyala omukulu oba ono eyasembeza atajjukira naye omusajja yabba mubbe yabba ku mukazi oli. Naye abakazi simanyi lwaki mwegereza nnyo bwezi n'obuno bintu by'okwendera ku muliraano bannaaye. I love you so much for going to my country. Respect. Until next time. Bye bye.